Eriki, jeva rekosebo. Hello. Jeva rekosebo, Eriki. Kwa disebo, na wajeva. Obramu, bugamba busiamu. Hello. Hello, netuwaka. Eriki, taina netuwaka kanzi. Eriki. Wanjiba. Kuli la sebo. Yes, sebo, kuli la sebo. Happy Valentine's Day, sebo. Gali sebo. Obulamu bunyuma. Obulamu sebo ina bisebo. Wafunye kuchirabo. Ebirabo gaba dai. Valentine nganze na chate mchikopo. Wajitate mchikopo? Yes sebo. Ok no, chari yao. Waluo mwagara yao. Aliye chirabo chakuli denga. Chinele chizibu nyo. Engaro yuzo kuwa sake mikono mukaga. Mwagala wangu. Ye mwagala wangu kulide chinawo chinene gagadde anayi yako ne baruwa jatu wadde baruwa kansoke nji kusomere. Linda kosebo. Wangi sebo. Onali gonjogera naye. Gonjogera ne mwana mulenzi Jax kubide kuva ku ODI FM mu program bajita Moments of Love sebo. Program ento surprising abagala na mwana mwalo ne yatuzadde chirabo cho chiriko ensimbi empitiriveze Uganda zizo. Chiriko mwana ya dide chila muna chiseka na chite kuliko na akabaruwa kaya ngambi nso kengu kusomeri ngabi yange bibi ya tebi uza biani nari kubiesi mu gali mpuli jisa wama ambi yetu walide atate ngambi usanga waliwe nsongeta kari mwana mwana ya wandise na gamba Mr. Eric omusajia gwenja galo kuza mu omusajia ndetelo ulilo bulunji mbubula mubu wange chadla gwa chitangala yekwa mulisi za jinda gamaso era watali simanyi obansobola okukontinuinga no lugendo range mubulamu mwange buno windimu wafuka kitundu kunze era nkusaba oleme kubanga atonja bukananga ko simanyi kinsobola kubera watali era nkusubizo kwagala nga wonja gadde omutima gwange walinda kuolinja bulira guli yabikamu ebitundu bibiri bibiri era simanyi babiddamu okwegatta. Nkosaba mbito kuchikolanga, togumenyanga, kubecha dara musajja gwenkwa galira dara dara dara. Just nkulowoza ko, mpuli angolo tikolumeze kumubiri gwange gona, era nkulowoza ko ninyumirwa. Mpuli langa, natuka, ere sanyi ilo linfuna, ili nitilo kubangi ichigamba I love you, ichigamba kuluna kulunora Valentine. Na gamba, ebaluwe nevude, ewomu agarawo, wansi dash dash dash. Oja tugamba manyage omutege desebo. Banai. Nihenge yu baluwa jowulide? Baluwa jowulide nihenge yifude mosai. Evide. Anti yifude wa mwagora wa yajiwandi siza mkwano. Ya valentai ni mwagawa jingo la mutia kuwenze mbate mchisiginga nevas. Ngawa evas inga ne wajitate na mchikopo. Mchikopo nejisa nikira. Kati ya ha, omwagara oba muyitani sebo. Kati soko rinde ko baba. Enkuli da sebo. Osiza ne chikowe. Ekikowe cha. Anti njalo oza ku bigambe yo yogambe. Wanji. Egambo bya mukwano nyuna ye. Ombuzi za chiki, pozo ombuzi za chibuzo chi. Inkubuzi zo mwagaro wa mwitanya manya gei. Omchalo wange nga ya gano kumogera. Omchalo uwe ya gano kumogera manya. Mnange. Bizibuzibu. Bizibuzibu. Atino katino ya tugamio watu yogede manya gei. Echitako chumtu izo vuta chikuwa. Ata shiriko musimbi kwe Uganda omuyitirivu ogutatu mweka kuba yakikoze mu bimuli bya sente. Sente mmeka? Sente? Sinza kubalira kirabo kyonze nga bwe bakireese kirapinge sinza nabbalako. Osobola okupa mu dakiika bbiri. Ani mu show
Kaba katieno shate ya atero kugwa. Eda chika bili zaachi. Ya simbade nina chayo kwa saganya katini. Kukunzi nkudile. Yogena bogeziri nyongambo makarawa wange ye gundi. Kale, kakugambi. Yaani ama nyage? Mchala wange bamuita Jessica. Bamuita Jessica? Jessica, ya umuagara nyo? Jessica umuagara nyo. Umuagara nyo. Jinsi bo magara, bila wabaya bimpele zaba. Omeche gendo mukolera. Ogenda mukolera chisebo. Ha, bade saga chigamba na yema mawenzi. Kale kan chigambe kuba kuna ungambe chirafu. Soko mugambe na obugambo bulungi. Munange Jessica wabako ali kusimu ngampulira. Obugambo buno bugendo olio kwano soga. Omwana musoga. Omwana oyo musoga. Ata abasoga banyirira. Tungwanira omukazi. Asubira omukwana tufe yalese bulesi bintu nabiteeka wano. Kati ya kati. Soko omwana turabant. Jessica mulungi wange wago wudde ebigambo bino. Mukwano gwange manya ino gyendi ndowooza kugobeka. Munnange sobodde kuwa Valentine lwakubanga bimanyi naawe mbadde si bulungi mu ssente. Naye nsuubiza after today nnaku ngapi yokuba kati ngenda compensatinga Valentine. Munnange ebitabo byompeereza nsiiminga eddala manya abavubuka tetusiima. Naye omukwano gwe ngenda okuwa mukama yanamanya. Oba sikyo ow'emmindi asobola ki? No mindi asena. So Jessica omulungi okwagala nnyo. Nze Sheira, nali mbaddeko ndi Jessica. Ani? Nze Sheira, nali mbaddeko ndi Jessica. Ani Sheira? Nali asajja mmwe. Sheira nze kenyini. Baby munnange. Baby bichi, tombe bisa. Mukwano gwange. Mukwano sonyiwa banzi. Todanga mu okunkubira. Mbadde nemba oyo mtaji ambadde mulimbo mani batubira ya masimu. Sasa awuliriza byo chincho nacho ngamba. Ndaga abasatu basatu la baby soko uulirize nawe. Sangule mu msimu. Oyo musaji ambadde ndi mulobe sambadde ngida kogera kwe Sheira pepi. Ndaga suji wange. Jakuja kutonta wanya. Naba yo. Hino Valentine nino ya kutabukira bantu ze sikira bangana ko mwe okimanyi nti de sikira bangako mwe bali kutwagala mwe bali kulaba ODITV tukwebaza okubanga otulabidde ebbanga lindo yonna lwonna okuva etwatandika mu 2021 tukwebaza okubanga obadde wekomera ku ODITV twakoze YouTube channel empya bagita ODI Films. Otaipi kitigambo ODI Films. Tukusaba support jyo tuwadde wano gendula bene filmu za feze. Twatandise okukolera ku channel yeta ODI Films. Mbya nkwegayiridde nkusaba busabi. Obwagizi bwo tuwadde ku ODI TV ne ku channel no gendo givisting nga tonna ba continuing na video yenu. Weba nenyo kutwagala. My name is Jaxtia. Nkwebaza olw'obuwa gizibu ebbanga lyonna lyobadde naffe nkusuubiza ne kweno gy'ogenda okugendako osubscribing ODI Films kigenda beera kye kimu ojja kunyumirwa buli kiriyo.